Musibye mutya nnoni ateera balungi mbabuzaako mwebale kwekumira ku PROJOURN Media TV gwatanda baku subscribing agenda maaso okikole mbwangu nnyo nsobole okutusaako amawulire gaffe agabeera agakagwawo yate omubaka Betty Nambooze avuddeyo n'ategeeza nti asimbyewo obukadde 10 eri oyo omuntu yenna agenda okulabika nga agenda mu maaso ng'avaayo n'alaga eggwanga gawuni y'omukulu oba omukulembeze w'eggwanga lyatu Uganda Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'ategeeza nti singa wabayo omuntu yenna asobola andage gauni omukulu ono eiye gye yalimu nga bamutikira kino kivuddeko ku lw'ensonga nti mu kiseera kino omubaka oba eyaliko omubaka wa Kyaddondo East amanyikiddwa nga Bobi Wine oba muyite Kyagulanyi Ssentamu ng'ali mu lutalo olw'okulabika nti baagala kulabika ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno gwennyini ogwa Museveni okulaba nga agenda mu kkooti bamuwozese emisango egy'okulaba nga mbu yajingirira yasalawo okulabika nti agenda akole kkoosi ng'ate emyaka gye yalimu mu kiseera ekyo gyali tegimukkiriza n'olw'ensonga eyo ye Nambooze avuddeyo n'ategeeza nti nze njagala omuntu aveeyo andage nti omukulembeze eno yali gawuni ye gye yayambala aveeyo agirage kubanga nze nnina obukadde 10 ngenda bumuwerawo lwaki bagenda maaso n'okulabika nti Bobi Wine yate bamutadde ku pressure ku lw'ensonga ye omubaka zaayise nti teziriimu mu makulu n'omulungi n'ogumu wabula bagala kulabika nti bafuna engeri yonna okulabika nti bamufunza kubanga omubaka Segirinya Muhammad ko ne munne Alan Ssewanyana balemeddwa okuvaayo ne bakakasa ensi nti Kyagulanyi Ssentamu yali mu lukwe olw'ebijambiya ebigenda maaso okulabika nga bisanyawo Abannayuganda ko n'ebikolwa ebimu ebyettemu kakati balabye ekyo tekibamalira ne bagamba katusali amagezi tulabikenga omukulu ono tumufuna tebatudde bagala kulabika nti bamusanyawo tebatudde bagala kulabika nti nopu n'abantu baye abagigoberera bonna basanyizibwawo mu bwangu ddala kye basooka okukola kwe kulabika nti bakwata omubaka Segirinya Muhammad kati ali mu ddwaliro atasoboladde n'okwogera ate ye Alan Ssewanyana naye embeera ye yemu tasobola de n'okubaako kyayogera talina na bwogerero bannange bingi bye tuzze tubatuusaako ye ate Shami mu Malende naye bamugambye omusango munnamateeka ono bamuyite kanso naye bamugambye omusango agwesonywe taddamu n'omulundi n'ogumu okugwetekako n'abaana abaasibwa e Kasese nabo batuusaako wano era nabo ne mbagamba nabo bannuupu baagala kulabika nti babawozesa babeko kye bakolawo okulabika nti gavumenti bagiteeka wansi nzize mbatuusaako abantu b'enjawulo n'okulabika nti Lumbuye naye avaayo n'abawoninga yawoninga ababaka aba paliamenti ab'enjawulo nga Joel Ssenyonyi n'abagamba nti bannange mubeere bulindala kubanga baagala kulabika nti babakwatako kati ye Nambooze kuvaayo n'agamba nti bannange nze njagala omuntu andage agawuni y'omukulu oyo nze muwe obukadde 10 lwaki bagenda maaso nga balabika nti omukulu pulezidenti waffe owa Nuupu baagala kulabika nti bamunyigiriza kankomewo katono nnyo wekumire ku PROJOURN Media TV amawulire gaffe ag'entertainment gasange ku projournmedia.com sako nago agasportsi mbatumiddeko mwe abali e Dubai abali e Qatar abali e Saudi Arabia abali e Bahrain yonna yonna gye musinzira okulabika nti mutuwuliriza namwe bannayuganda mbabuzizaako kamala okusooka okunywa kutundo twamazzi nkomewo.